Sauda Madada ebbanga liweze nga yagenda dda. Mwabatalaba bintu, mwababeera mu kucamuukirira, mwe mutamanyi. Sauda Madada ebbanga liweze nga yagenda dda. Fera tubeereyo ne tubatunuulira. Ne wano ku intaneti tuyina be tumanyi. Museveni abategese okukumalamu amaanyi, y'ensonga lwaki omukulembeze yagamba never be loyal to anybody, never be loyal to any political party. Lwaki? Nti Museveni bw'aba anaazimba opposition empya egenda omudefendinga, ajja gizimbira eno waffe. Ekyo nkikubuulira, nabibagamba bino dda, nabagamba ate obudde bukyali. Waliwo abalala abajja okujja nga ffe tubamanyi. Wallayi tobeera surprised, kabeere nze kankabaddiremu okumanya bino ebintu biri serious. Omukulembeze yagamba never be loyal to anybody, never be loyal to any political party, even him, president himself. Yali agezaako kukulaga bunene bw'ekintu ekyo ekyokubeera loyal. Owulira? Yagamba never be loyal to anybody, never be loyal to any political party, even president himself. Olowooza lwaki yali yeeteekamu? Yali akulaga obuzito bwakyo. Eh? Museveni akolera mu bwesigwa bwo, akozesa abantu be weesiga. Yensonga lwaki yali asasula abayimbi, abantu abalina influence be basobola omuzannyira kaadi. Lwaki? Nti ekisobola okugoba Museveni be bannayuganda banyigiriza ate bangi. Kati yeetaaga omuntu agobererwa abantu abangi, yasobola okukola impact esobola okulinnya ku bali eri abangi. Okategedde? Owulidde? Bino byonna tuli mu script za musajja ze yayogera, bino byonna yabiraba. Njagala okitegeere. Ono agambye Derrick Nyeko, tujja temupakuka. Obuzibu bwe mulina mupakuka. Kanfune ne ku mazzi. Mupakuka bonna ba Derrick Nyeko, tujja. Mu geemu zino ze tuzannya oba olutalo luno lwe tulwana, kulembeza nnyo okulowooza. Feeling soko ogijjewo wano gyeyambule. Lwaki? Nti Museveni yazannyira ku emotions zo na feelings zo, ye mwasobola ofunira ekintu ekiyitibwa ebigendererwa. Kiyina kuba kigendererwa kimu, Museveni kugenda. Owulidde? Museveni kugenda. Kati kugwoŋŋambye nti wano kooki yatendese bubi, nti ye kati ate oŋŋamba kooki yatendese bubi, ensonga lwaki neekubye eggoolo ng'olwedde tebannakuteeba. Kankakuddiremu, kooki yatendese bubi, yensonga lwaki weekubye eggoolo ng'olwedde tebannakuteeba. Gw'olaba kimakinga sense? Kanziremu nkakuddiremu, kooki wano yatendese bubi. Yenze Sauda Madada. Hey. Wano kooki yatendese bubi, nti ee nti ee yensonga lwaki neekubye eggoolo. Kimakinga sense? Jjukira ffe tugamba bannayuganda, eh? Tugamba bannayuganda nti olina okujja mu nsonga zino nga goolo yo eri emu, Museveni kugenda, nga ye goolo yo. Naye bw'ojja mu nsonga zino nga naawe olina by'oyagala okuyisaawo, bigenda kukulema, kubanga eno tewali kiriyo. Bw'onooyagala okuba ne kyofunayo, olina kusooka kwonoona. Kankakuddiremu, bw'oba ojjamu NUP ng'olina ky'obaza okufunayo, oli mu lugendo lukyamu, kubanga bw'onojja ng'olina ky'oyagala okufunayo, olina kusooka kwonoona okubaako ne kyofunayo. Tetuweza wadde obutundutundu. Lwaki? Nti ffe batono ennyo, tetusobola kuggyako Museveni. Abasobola okuggyako Museveni be bannayuganda Museveni banyigiriza. Era Museveni ye kyafuba okulaba, mujje mukwate Kisekka mumwesige. Bwe mumala okwesiga Kisekka, Museveni n'akitegeera nti bw'amala okucompromisinga Kisekka, olutalo ye aba aluwangudde. Kiki kyakola? Ajja kukola kyonna ekisoboka, oba awambye oba akoze eki, okumakinga sure nga Kisekka amukola ki. Ke kali ke twabagamba nti luno olutalo temulukwasa bakulembeze, luli eri mmwe. Bana, ebino byenjogera byakulowoozaamuko. Oyinza obbuuka obubuusi n'obigwamu ne bakeera nga wakoze vidiyo. Kategedde, mpuliriza bulungi. Olutalo luno si lwabakulembeze, olutalo luno lwa bannayuganda mwe. Okategedde? Era tolowoozanga mbugundi we baba tebamulonze kati olutalo terugguka. Lutya wewe lutaluggukira? Ani yagambye nti byammwe bakulembeze oba byabakulembeze? Bino biggwera wammwe eri bannayuganda. Mwe munyigirizibwa, mwe mutambulira ku nguudo embi, yemmwe mugenda mu malwaliro teri malagala, yemmwe mukola temufuna. Osegedde? Kati ani gweoyagala okukwasa obuvunaanyizibwa? Aa, ani gwobadde ogenda olonda nga Museveni kwali abeereko nekyakkolera ekivaamu amakulu, naddala ng'oyogera mazima? Kankakuddiremu. Njagala mutandike okutunula mu buli constituency gye muva, mu buli bitundu bye muva, bye muvaamu. Ani yakoledde n'ogamba gundi atukoledde nga Museveni waali? Gwakaayana gundi lwaki tebamuwadde? Oyo noono olutalo olwanirira nsawo y'oli. Okategedde? Oli mu kwonoona lutalo, olwanirira nsawo y'oli. Oli ayagala kuyingiza kasente mu nsawo Museveni nga waali. Ne bwe mulonda bonna bonna nga bwe mubeesiga oba nga bwe bali mu bwongo bwo, bwogamba nti ono nono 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 nono, Uganda yonna kasita okirekera abakulembeze ng'olwo kikulidde. Ekyo nkikubuulira nga kikulidde. Mwe bannaffe, mmwe abalwana oba abalwanyi, muleme kulwana kuliira mu lutalo. Aa, muleme kulwana kubaako na kyemuliira mu lutalo. Awo temujja kwawukana na bassemujuŋŋanda, oba toyawukanye na bampuuga, oba toyawukanye na babedi bwanika, bamukaaku, muba temwawukanye, bamubalaka munyagwa, balukyamuzi. Kati oba mwawukaniddewo bansereko, olwana kuliira mu lutalo. Era abantu abo bonna bonna balirwanyisizza Museveni, era baliyambye bannayuganda Museveni n'agenda. Naye lwaki tebasobola yamba? Era lwaki tebasobola kugatta maanyi gaabwe? Kubanga bo baliira mu lutalo, gwe mulimu gwabwe. Njagala okitegeere nti mu lutalo lubaawo, era wabaawo abalufunamu. Kati si buli agamba Museveni mubi. Waliwo akugamba Museveni mubi nga ye anoonya kubaako nakyafunamu. Ne Gashumba yayogerako nti Museveni mubi. Tewakiraba? Tokiwulirangako? Yakolanga sisimuka Uganda, Museveni, era gavumenti eno, gavumenti eno, gavumenti eno. Mwene mwesiga waliwo ababa banoonya okubaako ne kyebafuna, era abamu babifuna. Okategedde? Kati Sauda Madada ali ku kasente mu nsawo, omulimu gwe kwekaabya. Lwaki? Nti buli we yeekaabya akwata omutima gwo. Bambi anoonya bambiyo. Lwaki? Nti bakizuula nti mwe bannayuganda muli bakutega mataala, mulinga nga nsenene ayambadde baleeti. Oyo ye wankyukakyuka omutuufu. Kyova olaba pulezidenti yagamba si buli ayambala baleeti nti ye mutuufu. Owulidde? Agambye Museveni mubi, oyo wankyukakyuka omutuufu. Naye nga ne Sebaggala yakugamba Museveni mubi n'awunzika ng'afuuse minisita we. Beti Kamya yatugamba Museveni mubi emyaka emeka? Kati saawa zino takolera Museveni. Mau n'atugamba Museveni mubi, kati aliwa? Ogezaako kuntegeera? Si buli akugamba nti Museveni mubi nti oyo waffe. Beti Kamya omanye ebbanga lye yamala mu opposition ne Mau, n'afuuka ne pulezidenti w'ekibiina kya DP. Yeah. Ba Beatrice webale nnyo. Okategedde si bakozi kati. Twalina ba dokita koloneri. Mbanyumize ku koloneri oyo. Omanyi lwaki muyinako obusungu? Oyo koloneri yangobyako ku mulimu. Nguze oluggi, maze okugula oluggi, nkyali kaana kato bwe nti. Bangulidde oluggi. Olwo nali siruguze. Lwali lwa mukulu wange mu takisi. Aŋŋamba jangu otandike okukola engeri gy'otasoma, konze kale. Tugenda Namugongo tudda. Nkwata akasente bwe nti. Kati akasente yateranga okuŋŋamba sula nako. Owulira? Kati bwe yateranga okuŋŋamba sula nako, we nasanga Besigye namusanga awo ku Nakivubo. Owulira? Ng'ali awo awuuba. Ne nkwata ekyebiri ne nkikwasa Besigye. Akapa tulwanyise Museveni dda. Nkwata ekyebiri nkwata ekyebiri nkikwasa Besigye. Tugenda omusajja ngamba tesataddemu mafuta. Mu amafuta nganziyina. Nga sente nali mmanyi ngenda zigattawo kuzeiwaka. Ambuuza sente ziriwa. Nganziyina. Sente ziriwa nganziyina. Sente ekyebiri nakikwasiza Besigye. Yalinga mu mmotoka ng'awuuba. Koloneri. Munnange omusajja yagamba gwe tojja sobola kukola. Tojja sobola. Oleeta leeta ebinusu ebisigaddewo. Ng'omusajja mukwasa koyini. Nga ŋŋamba ddayo ewaka. Ng'akalimu bwe katyo kakola ki? Kafa. Ng'ekyebiri nakikwasiza Besigye. Kati Robert Kyagulanyi Ssentamu ayingira mu nsonga zino. Muli nsanyuka ŋŋamba otyo. Kati kabeegatte ne Besigye. Museveni tawona. Omukulembeze nga gyagamba bannange twebeereremu. Ngenda okuddamu owulira Besigye ng'agamba ekyo kigambo kya busosoze. Kusosola mawanga, kwebeereramu kusosola mawanga. Naye nga Besigye yamenya omutima. Nakyawa Besigye. Nakyawa Besigye wano ku mutima gwange bwa. Nali mmanyi kasita pulezidenti azze Robert Kyagulanyi Ssentamu kabeegatte. Tusooke tugoba akasajja. Besigye bwe yajja yakola birala. Ne ŋŋamba yii nakyawa Besigye majuuguube. Naye kati mbabuulira ono Sauda Madaada ate baŋŋamba yali weeyeera. Naye waayi sijja mmunenya nange nabwagirako okeera eyo. Naye ekisinga obukulu kiri kitya oba kiriwa? Abantu abamu olutalo baaluvaako ne batandika okunoonya ki kye balina okuliira mu kkomera. Nga ye tafaayo baasigala mu sibe kasita aba nga yeeriira ku nkoko mu kkomera. Nga ye takyafaayo oba bamusiba bamusibe. Okawulira? Mbabuulira kino. Abantu abamu olutalo baluvaako ne batandika kunoonya bye balya. Ndidde ki? Nfunidde wa? Nfunidde wa? Kati mukitegeere, gwanyigirizibwa luno olutalo lulwo. Gwe munnayuganda alabanga eggwanga lyo terikusanyusa, luno olutalo lulwo. Olwedde ekigenda okutereeza eggwanga lyo ye ggwe, si muntu yenna. Ogenda litereeza otya ng'oyimiridde against oppressors? Ba oppressors be baliwa? Ye Museveni n'akabinja ke. Museveni nga bw'ali, waliwo ebintu ebijja okukolebwa nga tojja bitegeera. Ne? Eyagaba amagi, sooka osirike mwe. Ebya Derrick Nyeko sooka obisse, sooka obiteeke wali wabbali, tugenda kujjawo. Njagala otegeere luno olutalo lwammwe abanyigirizibwa. Kati weemulugunya aha. Ani afuna mu kwemulugunyaako oba ani akwagala? Museveni baani balabe be? Museveni by'asinga okutya mbikubuulire. Asinga kutya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Omanyi lwaki atya Robert Kyagulanyi Ssentamu president? Atya lwakuba Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja kukulaga ability yo. Kwanka kuddiremu. Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti waffe atujjukiza obuvunaanyizibwa bwaffe, n'atujjukiza n'amaanyi gaffe n'obuyinza bwaffe. Yensonga lwaki yagamba people power. Yensonga lwaki ogiraba eyo baleeti. Omanyi lwaki Balamu yalwana nnyo okulijesitalinga ekibiina mu mannya ago aga people power? Olowooza lwaki? Nti Museveni tayagala kikuzuukusa, kukutegeeza maanyi go oba kukulaga maanyi go. Buvunaanyizibwa bwo na buyinza bwo gwe nga munnansi. Yensonga lwaki enkofiira eyo mulabe waayo nnyo tajagala. Akimanyi nti gwe n'ozuukuka n'otegeera butegeezi amaanyi go, people power, alaba nga kyanguwa nnyo kutegeeza. Kati ayagala oleme kutegeera. Lwaki? Nti buli w'otegeera amaanyi go yaba agenze, oba omaze omumala, oba omaze omuwangula. Buli w'otegeera obuvunaanyizibwa bwo oba omaze omuwangula. Buli w'otegeera ebigenda mu maaso n'obaako nekyokola oba omaze omuwangula. Luno olutalo tuluwangulira mu bwongo. Era nze neewuunya abantu abafokasinze ku position. Position tuyitawo buyisi. Lwaki twetaaga gavumenti era gye tugenda okukola ki? Gye tugenda ozimbirako nga tumaze okugoba Museveni. Naye ekigenda okugoba Museveni nkikubuulira, agenda kubeera gwe nange ne munnayuganda omulala. Okategedde? Tayimu ejja ttuuka mwabawozanga simanyi pulezidenti langirira, pulezidenti lagira. Teri agenda kukulagira ku budde obwo. Olina okugendayo ng'omanye ekyokukola. Tugenda mu protest vote. Buyinza bwo, omala ofuna obuyinza, wallayi ne bw'oleeta omuntu nga mubbi n'omuwa ofiisi, olw'okuba oba omuyinako obuyinza ajja kukola ebikugasa. Ekyo nkikubuulira. Naye bw'oba toyina buyinza, wallayi tosobola kwesiga. Ensi tefugibwa mitwe gy'abantu. Aa, ensi efugibwa sisitiimu, enkola. Buli omu alina okubaako ne kyatya. Si byebyo okubeera oli ajje agaye kati nkole kino, banankola ki? Aa, amateeka bwe gabaawo buli omu aba ne kyatya. Ojja kwesanga nga n'omubbi amateeka gamuziyiza okubba. Lwaki? Kubanga gajja mmukwata, ate ye tayagala gamukwate. Okategedde? Olowooza abazungu si babbi? Nabo babbi. Naye gwoga lwaki bakola ebigasa ensi zaabwe? Yeesanga nga ye option yokka gy'ayina. Bw'ana ayagala okubba bajja mmukwata. Ekyo nkikubuulira. Era senga tewaaliwo mateeka ago, wallayi senga nabo babakola ki? Senga nabo ensi zaabwe ziri bubi. Amateeka kugateeka mu nkola na munnansi kutegeera buvunaanyizibwa bwo na ki ky'olina okukola, eggwanga liba ligenda kutereera lyokka. Ekyo nkikubuulira. Ne bw'oteekawo embuzi, gwe tunuulira Abamerika bakwata Trump. Trump mbu mugezi nnyo bw'olowooza, naye byakola byonna byonna gwe byolabanga ebyekiralu ate byegasa bo. Ekyo nkikubuulira, kye bayita sisitiimu. Ate era ayina by'atakyasobola era kukola, ayina by'atasobola kukola ng'amateeka gamugaanawo. Ffe kye twagala ozimba, ffe tulwane tufune obuyinza. Omukulembeze yabutuwa, yabutuwa. Sisitiimu yefuga ensi, so si muntu wa mbono wa kisa nnyo oba ono wa ttima. Aa, mwe bannayuganda oba Abafirika mukyagoberera nnyo nti oyo tumuwe aseka nnyo, oyo tumuwe wa kisa nnyo. Aa, era ekintu kyokka kyensaba omukulembeze waffe ng'afunye obuyinza kuteekawo sisitiimu eggwanga lyaffe kwe ligenda tutambulira. Kyensaba kyokka, bw'atakikola aliba talina kyakoze, kubanga yo tteeka ayina okukulembera eggwanga Uganda. Obwo buyinza bwange nga munnansi, naawe buyinza bwo. Yensonga lwaki ye kye yasinga okukola era kye yasinga ofokasingako kukwata buvunaanyizibwa bwo gwe obutegeere, kubanga badikiteeta bo bakuuma bakulaga va mu byobufuzi tebikukwatako, bo biba byabwe. Oyo ye dikiteeta. Ate ono ye Kyagulanyi akuyita, akugamba boy zuukuka, zuukuka, teweebaka, obuvunaanyizibwa bwo bwe buno, obuyinza bwo bwe buno. N'akuleetera slogan bagiyita people power, our power, our power, people power. Kasita mumala otegeera ekyo ng'olwo eggwanga literedde. Era dictator kyafuba okumakinga sure nga gwe munnayuganda totegeera, tokitegeera. Yensonga lwaki akuleetera abantu abali mu feesi zaabo abamulwanyisa nga bo balina kudisappointinga. Gw'ogambe bugambe, ah, kambyesonyiwe, kambiveeko, ndaba tebisibirabamu, ndaba kati n'oli gwe neesiga yankola bw'ati, noono gwe neesiga yankola bw'ati. Mukwano, bino si bya bwesigwa. Bino byakumanya ability yo, okategedde, kumanya busobozi bwo, kumanya ki ky'olina kukola. Dictator kyakukuuma oleme kukola. Era very soon tugenda kubeera against n'ebivvulu. Nalabye ebivvulu babifudde bivvulu. Mukulembeze waffe baagala mumukwata mumussa mu ebyo bivvulu, bivvulu, bivvulu. Aa, bivvulu tulina obikola ki? Tulina obikuba. Obudde buno bwakubeera serious, nkubuulira. Ebivvulu ebyo, bivvulu, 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 bivvulu. Abantu abasinga bonna balwana kufunira mu lutalo. Leka nkubuulireko, buno bwe budde obw'okusuula ekyo ky'oyagala ofuna, osooke weggyeko Museveni, kubanga ne bw'onookifuna wano wali Museveni ajja kikuggyako. Okategedde? Ensonga lwaki pulezidenti n'emipiira yagivumirira nga bidaivatinga abantu ne bibawa essanyu eritabagasa, eritagenda bagattako. Nze nange emipiira ngiwagira, naye olina ogiwagira ng'olina ki? Bannaaye bamodoleeta bange mulwawo, mwanguwe. Abantu abamu mubajja wano ne bafiirwa omukisa gw'okundaba. Omanyi baagala nnyo okundaba. Abantu abamu mubajja wano abatunula obubi, oli ne waatunula butunuzi bubi, ng'omulaba atunula bubi, atunuulira bubi, mugyeewo wano mu blocking agende. Kategedde? Wano twagalawo bantu bazze kutegeera ekyokukola. Okawulidde? Mpuliriza bulungi. Tugenda mu budde obw'okubeera serious, obudde obw'okuzuukusa munnayuganda okumulaga nti bino biri serious. Munnayuganda, Museveni afuba okulaba ng'akuteerawo ebigenda okukusanyusa, naye nga tolina ky'obifunamu. Ekyo nkubuulira, nga tolina makulu gonna g'okijjamu, ye n'akikuteerawo awo. Bano basawuda madaada bali ku mission, waliwo n'abalala abagenda okujja. Nkubuulira, weetegeke, bonna tulina obbeerawo. Gw'ogamba sawuda madaada ekimuleese mbu kuwangula, akimanyi tajja kuwangula, ekyo nkikubuulira. Era akimanyi tasobola kuwangula, naye ki kyaleese? Aleeta confusion, kubanga Museveni waakolera we wali omulimu gwe. Sawuda madaada akimanyi bulungi, wallahi tasobola kuwangula, naye ye ali ku mulimu, ali ku payroll, akasente bakamuwadde, bakama be bamugambye gwe genda obateekemu kye bayita confusion. Era buli awoza bannange kale lengera oli surprised kuki? Kuba madaada. Kati olwo we banaakulaga oli gwe mmanyi, we banaaleeta oli gwe mmanyi, olwo ogenda kwogera otya bw'oba oli surprised ku madaada? Madaada alabika gw'olabira ddala nawo. Kati we banaakuleetera oli. Abantu abamu baagala Museveni ayagala tuvuga bino kubifuula bya bufuzi. Ebyobufuzi bibeeramu ebyo olwanira ekifo ye waafunira. Lwaki? Nti ebyobufuzi ye bimukolera. Omutume oseka ki? We tunaabaleetera oli, olaba oli surprised ku madaada. Mubagambe, mubagambe. Temubeera surprised. Temubeera surprised. Abantu abamu baba tebannayengera. Abantu abamu pulezidenti amuwa buwi test ng'okugiyita nga tosobola giyita. Nkubuulira. Kubanga kankubuuza ekibuuzo. Gwe putusoja alwana obadde okimanyi nti tuyiwa gavumenti namba. Omanyi obungi bwa gavumenti? Obadde okimanyi nti tuyiwa gavumenti namba? Kati gwagamba nti tugenda kujjako Museveni era tugenda mu protestive vote, kiki ekikukaabiza wano bw'oba oli serious? Obadde okimanyi nti gavumenti wali weeyiika ne kano akafo k'okaayanira kabanga ak'ekisiru nga ye gwalwana era ye gwalwanye, oba mbatunuzeeyo okwo. Omukulembeze yabatunuzaayo okwo ng'ali Canada, kyoga ati mwakabuuka. Tugenda mu protestive vote era tugenda kujjako Museveni. Era ogambye nti anti Museveni yakujja wano w'ofunira ak'okulya, era obadde ojjawo ak'okulya okwebeezaawo ekale ye ne Museveni agenda. Ekibadde kisiba ebyenfuna byo kigenda. Osigedde gwe lwana wali Museveni omugobe. Bino byonna buno bu position ajja kubanga kasasiro. Ekyo nkibabuulira. Lwaki olwana? Kiki oyagala okugezaako otegeeza? Mwe mwagala kukola na dictator, mwagala kukolera mu system ya dictator, ffe twagala yiwa system. Bano abalwanira ebifo, bano banjagala bifo, mubasuule eri mubaleke. Abo tebalina mugaso. Lwaki? Yalwana kuliira mu gavumenti ya Museveni. Kati gwe wajja kujjako Museveni ate nga naawe era odda kwono mbwakumazeemu amaanyi, akumalamu atya amaanyi? Kikyabadde akola? Gwe bagayi Sauda Madada alina kyasobola okukola nga munnayuganda tosazeewo. Kyasobola okukola kiri ekyo kubuulira bantu bigenda mu maaso kyokka. Naye obuyinza n'amaanyi gali eri ggwe munnayuganda. Tusituke ffe tujjewo wali Museveni. Ffe tutandike otutunuula nti kati kiki ekikoleddwa wano?